Omurungi omulabi w'emikutu gyaffe gino Kwezi Media Group wamu ne Megatron mbaniriza nnyo mu programu yaffe y'olunaku olwaleero mwenkyaliza Reverend Mike waino omugisha wamu n'omukyalo ono agambibwa okuba nti nno yasobezebwako abakulu abasindikibwa Diso we Wakiso wamu ne DPC be Wakiso kale naye azze okuleeta obujulizi obusingawo ku ngeri gye baamureepingamu abasajja be baasindika engeri gye baamureepingamu ate emisango gye ne gitatambula kale nno olunaku olwaliro nzize nabo twongereze ku bitundu ebibadde bijja bibeerawo Ssebo Reverand sooka obuze kubatulaba mbalamusiza bassebo ne bannyabo yonna eyo gye muwangaalira amannya agange yenze Reverand Michael balina omugisha era nga bwe twabaddeko wano mu studios ngambuzibwa ebibuuzo ebintu ebyantuukibwako mu office ya DPC oluvannyuma lw'okukubibwa Diso mu office ya DPC neyazanyo Ssebo Mutesitesi nyabubuuza kubatulaba abatulaba olwaleero ku TV ne mu studios zaffe amanya na watirusi Nviri de Baka Kongoje. Mu district ye Wakiso. Okay. Kale yoyo nubambi omukyala eyatusibwako ogwobuliisa maanyi abasajja abasindikibwa abakulu abo mu kuwamba ettaka lya Reverend wamu n'abatuuze abalala be baamwekakaatikako mu ngeri ey'ekifuula nnenge. Nyabo twagala otuvuire ku ntono byajja bitya kiki ekyaliwo okutuuka ku mbeera eyo byatandika bitya olwaleero ebintu bino biyinza okuba ebizibu kuba tubadde tuwulira nga biwulire yes olunaku bwakya ng'ennaku endala zonna bwe zijya ne nkwata ekkubo genda mu kyalo eri abaana bange ebaka Kongoje n'omwami wange yes bwe tutuuka yatuula wakyengulu kuba twali ku piki nenzikirira wammanga n'entuula n'abaana bange twali awo mu nju nfuluma ebweru ndeete ekikopo ngendo labange mmotoka eyabayaaye zaali emmotoka ssatu ne kadayana yes. Naye nga buli omu alina omuggo n'ejjambiya zasooka ne ziyitawokko oluvannyuma ne zikomawo naye mu kukomawo ne bwe ntunula bwe nti ekyamazima nziraba baabuukangako buusi naye nga buli omu ajja yeeyuna nnyumba nayingira mu nju ne nsindika oluggi babukubi n'okumenyeka lwamenyeka mu kuyingira twalimu ne mukabulaza wange n'abaana bange abasajja baatukuba kubanga n'ebimu ebizibiti bye baasobola okusuula poliisi yabitwala ebirala gyebiri waya gyeziri zebabakubisa yes ne kufuluza eggaali ekyasinga okumalamu amaanyi n'essaawa ya leero ekisinga okunkaabiza ddala kwe kunkozesa ng'abaana bange balaba ne maama wange omwana ow'emyaka etaano n'ow'emyaka omunaana kibi nnyo nalina ssente yali sukuulu fiizi w'abaana bange ng'ali mu kasawo n'essimu yange baabitwala essaawa ya leero nze maama nze taata n'ewaka sikyasobola kubeerayo lwaki kuba nti ayo okyalayo olwaleero emmotoka ne zitandika okujja nga ze bakubidde nti wuuno waali nagenda ne ndipootinga awo wonna wonna nali sikyategeera ngenda okudda engulu nga Reverand ali mu ddwaliro abasajja baakwekakaatikako n'oba nga tokyetegeera nakwetegeera yes mukabulaza waitu baamwekakaatikako baamukuba olubuto ne luvaamu mukabulaza baamukuba olubuto ne lukola ki ne luvaamu wabula waawo wonna wonna akaseera ako saamanya byaddako byali bitya saamanya ngenda okuddamu otegeera nga ndaba Reverand kakatikangako nga tokyategeera n'omu namutegeera eyasooka namutegeerera bwe mulaba mumanyi mumanyi bulungi era n'ennaku ezo zonna abadde ayitayo keeyo naye nga poliisi temukwata
Ate singa ya muku watanari zoro wale rowa nukubanga safu na buwenkanya yadi. Na reportinga. Nemalo kuripotinga. Omusambu wa kuripotinga luda wa? Kupolise wa kiso. Mm-hmm. Katibu otuke wa kiso kupolise. Nebangamba failo zabula. Failo za fezabula. Katudeke mabega katono. Yes, Bama zoku weka katika kuhu. Yes, sir. Bani yaba kuyola yoro kutu wala mudu wali. Awosama nye. Awo nao, mkuntu wala mudu wali. Sina che nkolache. Sina che mani. Wabula ngendo kudamote geranga. Ndi nasana kudu wali. Ndabale vlandi ne mama wangi. Gebisaja bikuyuza yuziza wena. Yes, sebo. Aha. Wabula nga waliwo naba lala. Twaliwe wakanga umanye wakawe mchala. Banei baba je mirirwano. Na yenga nabo baba temye temye mitwe bali batunga. Omuchalo ono gwe twogera ko gwo mulabi wa Quest Media Group ne Megatron yo muchalo ono. Omuchalo ono nga bakamalo kumweka katika ko nga ali unconscious nga tekyategeera bambi. Wano nga ali mu muddo biseduvuto ebyasindikibwa abakuuma dembe wa kiso. Nga bimazo mweka katika kera kino kye kimuku bifananyi ebyasindikibwa ku police wabula ne bibbiwa mu fayiro atera fayiro ne zibanga zituuliddwa byebino ebimu ku bizibiti ebiriwo so ono e mukyala gwe twogera ko wano nga ali mu mbeera mbi ddala oyinza okukitunuulira nga ali mu mbeera mbi aha genda mu maaso kakati olwo mu ddwaliro malayo bbanga ki mu ddwaliro namalayo ennaku Zari ngando woza bili. Niba ngamba nsoke ngende ku polisi, nzigule wo musango. Yes. Nava kudua lio nengenda nzigula wo musango. Nemalo gugula ulunji nengkola statement. Ngogula wo tiyo musango, ogugude kwani. Ngugude kubasaja abaja kuchalo, neba tulepinga, neba ndepinga. Na ye... Tuba tunonyereze nnyo ne mfunako erinnya erimu. Inga yaani? Sobola byogera mukama wange. Eri omusajja yakulepinga? Yes. Kati buli ogera ati? Ajja kutta. Mukama wange. Mbadde nsaba eryo nsoke ndireke. Mukyakola okunonyereza? Tukyakola okunonyereza. Ngenda mu maaso. Bwe tugenda ku polisi ne tuddayo ne tulondola files zaffe ne bangamba files zaakola ki? Zaabula. Zabula. Ah! Nenkuvira omwami ono. Reverend. Reverend. Nemugamba na ye nkoze ntya. Nga mpulira obulumi bukola ki? Bweyongera. Olwo nfuka musaayi. Na ngamba omanyi. Soko jja tugendeko. Ewalala tulabe oba tufuna kuki. Kubujjanjabi kuba tetukyalina ssente. Twagendeya ekiruddwa eyo. Waliwo omwami gwe twasangayo. Nampaako ku ddagala. Tebaku kebera oba abasajja bakusiga obulwadde oba ki? Bwe tutuuka enansana baina empeke ze bampa ziti pepu. Ezine za pepu? Yes, bazimperawo. Nemba nga safu na buki. Kubanga era naddamu ne neekebeza. Naye mu butafuna bulwadde nakosebwa nnyo. Munnabaana. Yes. Kati netubeerawo, netugende mulageyo, nebampaako ku ddaga bwe tugulako ku kiriniki, bwe tutyo. Nengamba Reverend, naye siri mumativu. Njagala kulondola fayiro yange. Kuba mwami mulabuli kanaku akola ki? Ajja yeno, kye kimuganye mukwata, ng'ate nalipootinga. Nengamba omanyi, ddayo ku poliisi. Nenzirayo. Nebangamba fayiro zammwe. Zine ebizibulako namubuuza kiki ekizibulako nengende wa DPC namugamba DPC safu Robert Katuramu yes owe wa kiso namugamba naye safu na bwenkanyi nalepingibwa safu ibwako nekutuuse sawa ya leero ndi muki ndi mulwadde ndi mumbeera etali nnungi nangamba fayiro zamwe ngenda zinonya zigenda kola ki kolebwako Agenda kunonya nonye. Aha. Teziri iwo. Kubanga banku bange naku z'omwezi abiri mu lumu. Ogwokuna. Netuddayo awo. Awo nga tatunaba kuddayo.
akubira Reverend esimu muje ku nsonga zammwe. Mm-hmm. Wagenda etuyingira bulungi mu office twali abantu amakumi ngameka ngabiri era nali ntudde maaso bwe nti andi mabega ani akuli mabega Reverend. Mm. Mwalimu omusajja yali ayambadde saati njeru empale ya jini muwanvu nga mulimu omukyala yali ayambadde sikati yali ya green blouse yali myufu oluvannyuma tukabategeera abantu abo mu kusooka saabategeererawo. Mm. Naye oluvannyuma oluvannyuma ne mutegeera nti ye yali diso diso. Yes. Ivan. Yeah. Mm. Kikonde kyayita ku mutwe gwange bwe swi mpaka ku Reverend konze batuyisa ate kutukuba. Mm-hmm. Ko maama bannange tuve wano tunalaba batutabusi. Mm. Nze munnange nali nakoyedde emiggo. Mm. N'okuntuusaako bye sitategeera ne ŋŋamba ate batuyisa era kutwongera kutukola bino eno. Mm-hmm. Ne nfuluma ebyaddako ekyamazima saakola ki twabimanya ntuuka eri wetulinyira oboda mbabuuza bannaye Reverend aliwa nti Reverend bamusibiddeyo naye bamukuba n'okwefukira yakoze eki yefukidde nalinyirawo boda nze ne neeyongerayo ne ŋŋenda ekibogo eyo waliyo mukwano gwange ne mugamba kangira mbeerako wano naye era nali eyo nga mpulira kinnumiriza ate nga abasajja abo be bamu be balumba maama wange waka nga webagenda okukola ki okumutematema famire bagisaanyeewo. Mm-hmm. Buli wenavukubiranga ku simu kuba ennamba njiyina mu mutwe ebiseera ebyo nga sirina simu baagibbye sukulufizi bw'abaana bange baamubbye batudde waka n'essaawa ya leero batudde taata waabwe simanyi gy'ali taata waabwe yalagawo ate yadduka n'agenda n'essimu tekyaliko bwe baakuleepinga n'akijjamu enta yatya kubanga yaliwo era yeewuunya nnyo ekyali ku kyalo abasajja ne batulula butuuzi wadde okulwanirira bakazi baabwe nebaleepinga nga abasajja batunuulirabaakuba buli muntu eyali ku kyalo awo ne woosituka obudde buno n'ogenda ku kyalo baakuba buli eyali ku kyalo buli eyali ku kyalo n'agamba obugambi nti bannange mutukubira ki nga naye bamukuba. Ivan yaliko ku sini mu baaduumira abantu abaakuba oba DPC oba abasirikale ba poliisi mu kaseera ako saamulaba. Mm. Simanyi oba yayina waakola ki waali naye nga saamulaba mu kaseera ako ke baatukubiramu wamusange eno mu ofiisi gye baakubira Reverand namusanga mu ofiisi kakati ogenda ekiboga. Mm-hmm. Ovaayo ddi ŋŋenda ekiboga mmalayo ennaku zaalinga ssatu nga ŋŋamba naye mukadde gwe nalekera abaana ekyalo okutakyali mirembe bali kuki nga nkwata essimu ya mukwano gwange nkuba mubuuza maama muli mutya nga ŋŋamba eno munnange buli lunaku bannumba okukola ki okuntematema mukadde ye tebaamwekakaatikako naye yakubibwa. Mm. Nkomawo mu nnaku nga nnya mukwano gwange ŋŋamba omanyi ba wange agenda e Kampala buli lunaku ajja kukutwala akusuleko wali ku 14 ŋŋenda ewaka we natuuka ekera nenzamu nenkulira Reverand ne mugamba Reverand mpulira nga ekyamazima sifunye bwenkanya mu Uganda muno. Mm. Nkoze ntya ne mugamba ŋŋenda wakiso naŋŋamba owaaye sooka ogende bwe twagenda nga batugamba faira zaffe ziri ku region e Kawempe ŋŋamba kubira ŋŋamba bannaye faira batugambye ziri ku ki ku region okubira ani olwo nkubira gu Reverand. Mm. Ne muka brother wange. Mm. Twakeera ku makya twatambula kuba ffe tetukyalina yadde ne kye tulya okuva ebaka twatambula paka Kawempe naye ndowooza olowooza tusaaga twatandika okutambula saawa 9 ogwekiro twatuuka ku region saawa 5 naye nga tugenda tusalapanya tusobole okukola ki okutuuka wetutuuka ku region nga tubagamba nga batugamba fayiro zammwe ziri wano kofe ekirungi nga twogera mwalepingibwa kituufu mwalepingibwa naye ddayo leete ki nika naddayo nga nika ogirina naddayo ewaka kuba nali ngiterese bwe nagijjaamu nagitereka abasajja bali tubakayuzayuzizza era yayulika naye nga nalina gitereka kuba bwali bujulizi. Mm.
Naddayo musajja watu. Enkeera. Nenkeera. Era n'olutambula. Nentambula. Nentuuka e Kawempe. Nemba wannika. Ndowooza olwaba wannika bagamba weebali. Fayiro ne zikwamira awo. N'okutuusa essaawa ya leero. Sifunanga yadde obwenkanya mu Uganda muno. Kebeere poliisi yaawa, kawabeerewa. Okiwulira. Sifunanga yadde obwenkanya. Byakomaawo kubatwalira nika. Ne bafuna obujulizi bwabwe ne bikola ki. Nika gwagikwasa wamulaba. Mumanyi bulungi era bwe ntuukawo ku poliisi mumanyi. E Kawempe. Yes, okuleka nga yakyusiddwa. Ne bw'aba teyakyusiddwa, mumanyi bulungi omukyalo oyo. Bagamba nti Reverand tayinaayo ttaka. Abasajja abo nabadde njogerako nabo. Nga bagamba nti Reverand tayinaayo ttaka. Reverand? Kitufu Reverand tayinaayo ttaka. Reverand ayinaayo ettaka lye yagula. Yes. Lye yagula ne ssente ze. Kuba nze ndi muzzukulu wa muzeeyi bamweyana Kiwanuka. Livingstone. Reverand yagula ettaka lye era n'aleetera jjajja wange gye bayita ekkanzu mu Luganda. Reverand n'atandika okukozesa ekifo kye. Neyamuguza abeera bulaza wange mu lulimi Oluganda. Kuba mwana wa taata wange omuto. Yes. Era kyali kifo kye. Era ffe ffennyini twateekako emiki? Emikono. Ekifo ekyo omwana eyo kye yatunda kye yaguza Reverand. Kifo kye. Kifo kye kubanga jjajja waffe ye yakola ki? Ye yakimuwa. Mu lukiiko olwali lutudde olwa famire. Ogutali mulundi gumu, egitali mirundi ebiri. Kati bino Giso w'emmende byagamba nti nno Reverand tayinaawo ttaka. Giso yalina ekizibu ku mutwe. Kyandibanga Giso alina ekizibu ku mutwe. Nze ndi mwana, ndi muzzukulu mu famire eyo. Eyatunda ettaka. Famire yatunda ettaka. Situndanga ku ttaka nze. Aba atunda ekibanja. Ekibanja ekyo omwana eyakitunda. Aba muganda wange. Era twakkiriziganya nakyo. Olwokuba nti bwe baamuwa waliwo amazzi. Nga tasobola kuzimbawo kubeerawo. Najja n'agamba baaba awantu wali n'alikoze bwe nti nentya ne tukikkaanyaako n'atunda ekifo kye afune awatali ki mazzi. Kuba omuntu yenna tasobola kubeerawo nga talina waakola ki waasula. Ekifo kye n'akiguza Reverand. Waliyo ne taata waffe omutaakimanyi nti ekifo ekyo kya mwana era asobola okuwa obujulizi bulungi. Kaakati bano abakaayanira ettaka basinziira ku ki? Okaayanira ettaka. Abakaayanira ettaka abo era abagamba nti baalitunda. Ekyo kyo sirina kye nkimanyiiko. Kubanga bakaayana ebintu ebitali ki? Ebitali byabwe. Era ndowooza bino byonna byonna okubeerawo byatandika kweyombeera kugamba mbu ettaka balitunze, balina ebyapa. Naye ng'ebyapa ffe tetubitegeera bulungi kuba nze ayogera sikwatanga ku kyapa. Gomanyi bya kibanja. Manyi bya kibanja bye ntegeera. Ebyekibanja byo mbitegeera. Kaakati omusango ogwo gutuuseewa ogw'okuleepinga wazzeeyo ku poliisi okulondoola fayiro yo w'eri. Olwaleero essaawa ya leero natuuka ekiseera ne nnemererwa era ekindeese wano kwekubira nduulu kulaba nga nnyambibwa olwaleero. Kubanga omusango oguba gwava ewakiso ne gugenda e Kawempe okuva mu gwokuna nga 2021 n'okutuusa olwaleero nga sifunanga yadde obuyambi. Kyekisinga okumalamu amaanyi. Bantu ki bwandyagadde bakuyambe ku nsonga eyo? Nsaba abatulaba olwaleero, Pulezidenti wa Uganda, Maama Nabbanja, Maama Fiina, baveeyo bajje batuyambe kuba bannange tuli mu mbeera mbi. Ekyalo tekikyaliko bantu twakiddukako. Tusula ku situiti ng'abatayina waffe. Ate agasajja bwe gajja bwe gabasobyako gali gakawuula. Kibi nnyo. Kibi ddala. Ye Uganda yaffe kati gye tulimu. Ye Uganda gye tulimu. Njagala ondeetera amawulire gaabukedde. Nina sitole gye njagala okubasomera. Abakulembeze bamukulu magambo. IGP ya Kagaba. Omwogezi wa poliisi. Kituuma. Lusoke. Mutegeere poliisi yammwe bw'eri. Nti poliisi
yevuddeko ebisamba tuko byuno byonna. Abasirikale ba police baripinga omwana omuwala wa myaka 15. Abasirikale ba police baripinga omwana wa myaka 15. Kama katono. Ebuyende. Naye omusango guganye okutambula. Kakati yo polisi kikaji. Diso ne ara ne DPC. Bakubye reverend. Basi ndi sabasajja barepinza abantu bano. Polisi CDC. Kakati mu office mutula mukola ki. Nebo munawulira bagendo kuwo lukungana lwe byobufuzi. Mwenane mugwayo buli kimukyo nane mugwayo ne mugwayo. Ninga banansi bakaba. Ebyo bye bichaisa President Museveni. Abantu ne bamukowa nenga polisi bamukoyisiza President Museveni. Ne government ye. Kubanga mulemeddwa okukola bimulina okukola. Kamba somere ne kana amawulire. Mugategeere nti nno mulimu ofiisi mutudde na ye ensi ewuliranga ekooye. Naffe abamawulire tubeerako we tukoma. Ne tubabuulira ne tuwuliranga twekyaye. Ne tugamba nti nno katubyogere ensi ebajaajinge abasirikale ba poliisi. Ono bukedde afulumye lunaku lwaleero. Alimu egguli erigamba. Yerudawa. Mama alumiriza abapolisi basatu okusobya ku muwala we. Ebuyende kanga basomere. Gali ku mukogwa 18 Bukedde afulumye kiyaleero. Enaku z'omwezi ziri 16 Septemba lunaku lwa baraza 2024. Omukogwa 18 gugamba butya. Omuzadde w'omwana mu disitulikiti y'Ebuyende alumiriza abapolisi basatu okukulusanya muwala we. Atabuse n'abaloope eri bakama baabwe aba disitulikiti ye Kamuli Buyende Kaliiro ne Ruka Busoga North ng'agamba nti nno yawaba omusango gw'okusobya ku muwala we emyaka 15 naye baagutuulako. Florence Nali ow'emyaka 59 agamba nti n'abapoliisi basatu basobya ku muwala we asoma P7 Kirindi era bwe yakeberwa ne kizuulibwa nga kituufu baddokita ne bamuwa empeke za pepu eziziza akawuka akaleeta sirimu. Bino byali ku lusozi lwe Kaguru mu zooni ye Nalina mu ggombolola ye Kaguru mu ngennaku z'omwezi 18 Agasti omwaka guno ku lunaku lw'empaka ez'okuwalampa olusozi. Omusango Nali yasooka kugutwala ewa Ssentebe we Nalina Paulo Bamwite eyagusindika ku poliisi ye Irundu eyasindika omwana mu Irundu Health Center 3 okukeberebwa ne kikakasibwa nti no yasobezebwako Kirindi. Yagasseeko nti no poliisi yamukuutira. Owulira, poliisi yamukuutira obutayogera. Naye kati omwezi gunaatera okuggwako teri kanyego. Bino byaliwo Kyabazinga lwe yajja ku lusozi okukulembera empaka z'okuluwalampa omuwala gye yagenda kyokka gye byaggwera ng'abapoliisi basatu bamusobezzaako. Omwogezi wa poliisi mu Busoga North Michael Kasada yagaanyi okwogera ku nsonga zino njagala obwenkanya era singa bano bakwatibwa njagala engasi ya bukadde 5 omukyala bw'atyo bwe yagambye. Kakati bwe kiba nga bw'ebitu bwebiri tugenda kukola tutya eggwanga lino? Bakusobezzaako n'omwami atuusa akuleseewo naye poliisi eganye okubaako kyekola. N'okutuusa olwaleero simanyi mwagendako mu bibiina ebirwanira eddembe ly'abakyala. Mama Miriam Matembe, ye muri Salamu Musumba, Fida, ekibiina ekirwanyisa eddembe ly'obuntu mukyala wanga gyanaawe oyina abaana ab'obuwala wagenzeeyo kukoleverandi yako tuteyoko. Eyo mbadde sinagendayo mukama wange. Okusinziira olw'embeera gye tulimu. Ebintu bino emmere yaffe yonna baagisenda. School fees w'abaana bange bamubbye otunuulira abaana b'ennaku n'ekukwata. Kwegamba n'obeerawo ng'obonaabona bonyibonyi. Abaana ne bakuba obubuloka tugula akawunga ketulya. Nabo ne babakwata ne babateeka mu makomera. Twasula ku poliisi ennaku bbiri twagala bwenkanya. Ng'ani abakutte? Poliisi. Ewakiso. Bakka yabakwata, bakka n'ebeweereza ewakiso. Bwe ntuuka ewakiso ne nnyingira ewa DPC n'angamba linda wano abaana bo okole ki? Obeeyimirire. Faini yannyamba. Baba mpa ne ngenda nabo. Naye ku musango ogutaliimu kuba omuti gwasalibwa waka ogwali gugenda okwokya bulooka tufune akawunga ketulya. Enkuba bwe yajja bulooka n'ezikuba zonna nezisaanawo. Ettaka babagamba ani alikaayanira? Twawulirako nti nno mukulu ani Lwaboogo yakaayanira ettaka eryo. Ddala kituufu Lwaboogo yakaayanira ettaka eryo? Bwe tukiwulira nti mukulu Lwaboogo
ye nanyini taka era tetumanyi twagala mukama wa tata wa Uganda atubulire kitufu oba kyetisitukubye emigo ng'ettaka lya Wabogo kubanga nze mbadde situwulirangako nkuze kutuuka wano kwenkulidde. Reverend, ensonga zino oziraba otya ez'omukyalo ono mmwe kakati kaku? Ensonga zino ozituusizza wa Reverend gwe bakukuba ne weeyonoonera ebibyo ne biggwa nakati tofunanga bwenkanya omuzajja omukulu okutuuka okweyonoonera ekimanyi kyekitegeeza mu nsi muno genda mu maaso ensonga ate mpulidde kipya leero ogambye giso owegombolola yakukubidde nakugamba yankubidde alina gweyogeddeko naye nagamba nga businga mulinaawo ttaka kati naate ono amanyiko ekibanja kyenagula ku baganda be oba ku famire nina ebibanja kubasaba bigula mu feeza emu n'endagaano nga chairman LC1 owafe atutwala ne LC2 atutwala owomuluka nga bennyini be bakola endagaano ezo n'abatuuze n'abantu ba famire bano nga bassaako n'emikono nina ebibanja ebiwera ebitaano mu kitundu ekyo ku kitundu okwo era n'olwaleero luno mwe mulina ekitundu ekyenali nzimbyemu ennyumba gye baamenya oba ntegerekese nga omuntu eyanguza ng'alina abaamuguza ab'emirundi ng'ena emabega nga bazze batunda abagula kati giso bw'avaayo n'agamba nti kutako okwo nga giso yakyogedde owegombolola namusaavinga n'ebbaluwa njirina wano ekyo tuyinza obutakyewuunya nnyo kuba baatugamba buli musirikale oba buli mukulembeze ayina ettaka ku kitundu okwo naye bagaba bibanja byaffe bye bakola ki bye beegabira kiyinza okuba kyekitukubisa kyekitulepingisa so seewuunyiza nnyo bwe nkiwulidde obadde ombuuzizza ensonga ya mwanyinaffe ono kubanga fayire eyiyo eringa etandise okutambula bwe nayogeddeko munnange bwe wayogeddeko akasimu waliwo akasimu akaavuze nadde simanyina gyeri nebangamba mbw erikawempe etandise okutambula kakati twagala kumanya lwaki toyambako mukyalo ono gwe baleepinga kankuviireyo emabega ensonga zino za mwanyinaffe ono ennaku z'omwezi nga 21 zayogerako yes naliko ku kyalo amazima kwolwo omukyalo ono lwaleepingibwa nze nanoonya n'emmotoka emutwala mu ddwaliro nga takyategeera omukyalo ono era kyova olaba nze nyinamu ne vidiyo nze namulikodinga n'okumulikodinga nomubaami nga mu nsi taliimu tamanyi ekinyiiza munnange munamawulire ekinyiiza kwolwo nga 21 omukyalo ono ng'aleepingibwa poliisi eno yaliwo eno poliisi yaliwo eno gy'olaba poliisi eno nenamba ya pikipiki ngenda kugisoma ya poliisi egisome enamba ya pikipiki eri UP 7919 eno pikipiki ebeera ku poliisi y'ebaka poliisi etutwala yaliwo kwolwo omukyalo abamwekakatikako nfuluma kubanga bwe batandika okukuba abantu naddukire wa muliraanwa wa neibane nekweka wansi w'ekitanda bagamba mbu bajja n'okunoonya ne bannoonya naye ne mbabula ndabawo ne patulo UP yes 7769 oba 95 oba 85 eno patulo eyewakiso era abasirikale bonna bano bali wakiso bano ndaba noono akutte emmundu ate ali beewakiso abo DPC yali abasindise baseene nga bakuuma kati ene eri UP 7695 eno ye patulo yewakiso ebifaananyi bino by'olaba nabikuba mu kiseera ng'omukyalo ono ataawa nga bwebali awo ne nkubira omuvubuka enansana n'asindikira emmotoka eyatwala bano abaali batemeddwa patulo nga weeri eryawekuumye bali era omukyalo ono bambi kubanga olunaku lwe lwalwepinga ono lwero n'olunaku lwe baatema ono omulenzi era ne fayiro zino kweziri nga bw'oziraba eno fayiro y'ono naye ekulaga nti eriku
musango imisango je jimune jono nono abantu ba balabe kifana nyi kifana nyi nono ro yatemebwa ono musumbo ono ono mutema nero ba mutema ba binji nywe byakole bulunako kakati obado chambuza katude kumula macho mbuziza cho mchara ono rwa kitsimu yamba ndi muntu munadini che kisoka naye ate ndi muntu wa wansi ata ina busobozi buli kimu yes kati bwe mutwala mudwaliro ngenda kogera byatamanya ye bwe mutwala mudwaliro na mutwala nenyina jukira yali akubiddwa yes. Ne bana abana abatemeddwa ndabo manyisi buli kasera ntobera ne sente ti onobera ne sente buli kadakika yes kati mutusa mudwaliro kena soko okubuza tukoze tutya bangamba mbagirawo nsoke mugurire empeke za pepu ezitali za mitwale ebiri yes abakimanyi bakimanyi nga nyino kubira basumba mikwano jange tetenkanye nesoka nengulira omukyalo ono empeke za pepu ngoje kwecho omukyalo ono bamuyuza musonyiwe kwogera ndi musajja waliwo ebintu byekikyala byesina kwogera naye nze naliwo bw'oleeta abaana b'omukyalo ono be bakubanga we bali ojja kufuna omukisa oyogereko n'obwana obwo buto akaana akawala kakunyonyola ti maama bamukubye ne bamwambula engoye omusajja n'amwebakako mwana oba kawala ko kalina emyaka emeka etaano kalina emyaka etaano katonda wange kakati kagasajja gonga mukama sana gabonereze nnyo kati omusajja omukyalo abantu bano webatuusa mu ddwaliro nansana babakolako bamunaaza bamupamba bikinga ebyo nga bomanyi eri temuyingirayo nebamulongoosa nalwana nnyo afuna obujjanjabi kubanga ekintu kikwatagana ne maama mba ndabira ddala ono muzadde abeera maama nzaala njagala nkutuuse ku kiri ky'ombuuziza nti lwaki tomuyambye kati omukyalo ono nayambibwa nafuna first aid okujjanjabibwa okusooka era ekiro ekyo n'asulawo ne bamukuba empiso nabali ne babatunga ne bajjanjabibwa kati mukuddayo netufuna omukisa netugenda kubanga buli muntu yagamba nga mugende mulope omusango era netutwala emisango egyo negiroopebwa kati mukuloopebwa nafuna reference era agirina na fayiro negulwawo kati bwe yagulwawo emisango gino jagulwangawo si guno gokka wabula emisango jajjanga gikubibwa abantu nga batukuba bakola ebintu bwe jagulwangawo ngaemisango egyo gibula nga gikwekebwa yes. Kati nemisango gyono omukyala mwe gyakwekebwa kakati tuzze tutambula nga bwomanyi ebyemisango onakulagirira ono ono nakulagirira ono ono genda olaba ono genda olaba oli nze zenfaayo kati wayitawo ekiseera yali afunyemu akangubanguba jjukira alinayo omulamu we ate naye gwe bakuba olubuto ne luvaamu nayisibwa bubi olubuto yangamba olwali emyezi emeka kati ate naye nga wakujjanjaba kati omukyalo ono aŋŋamba kubanga olutandika okwogerezeganya aŋŋamba nti alinayo oba mukwano gwe eyo kiboga eyo mukyalo naŋŋamba afuuka ekyokusekererwa talina amunyiga kagende wa mukwano gwe afune okuyambibwa n'okumunyiga bwebityo naŋŋendako jjukira nyina n'abali abalala kati wayitawo ekiseera kitono ŋŋenda okugira nga addamu ankubira nti yambuuza reverand oliriddawa konze mbaddeko e Kampala naŋŋamba nedda mbadde njagala kufuna obwenkanya kaŋŋende wa Kiso nfune obwenkanya kati weyagendera ewa Kiso neyekalakaasa ndowooza n'ayomba kati kwe kumutwala wa DPC bwe bamutwala ewa DPC ng'amugamba fayiro zammwe ŋŋenda zinoonya kanze noonye ebiseera ebyo waliwo gundi OCCID yaliwo omusajja kati ne bajja ne bakyusa ne batuletera OCCID omukyala nti kati ŋŋenda zinoonya kati ntwala ovunaanyizibwa ŋŋendayo mu records kubanga fayiro zino nzize nga bwe baloopa kubana kimanya mabega wali zasooka bazibuza kati fayiro zebadde bagira ŋŋambagamba muzimbe nziwandika ŋŋambako wenzikweka kati fayiro zino nga nzija tuzinoonya nga tugenda mu records nga bagamba fayiro teziriiyo CID yakola ku misango gino nga tetumanyi naye ffe tusigala ne referensi jjukira omukyalo ono basoko bakubanga ebifaananyi kati fayiro bwebula n'ebifaananyi byebabyabuze kati awo
orutaro we rugira tuteka wembera tuleme tuwekalakasa twagala obwenkanya kakati omukyalo ono tuddayo tulabe DPC nga mugamba kakati gwegenda engeri gye wali walaba DPC ddayo munnyonnyole weyaddayo kwe kumugamba nti fayiro zagenze kawempe jukira tatuula asigala mu bujjanjabi kati omukyalo ono waliwo kyesikugambye batugamba oba balina kye baamukosaako saamu nga bwafuka afuka omusaayi bwafuka afuka omusaayi kakati gwava musaayi ndowooza waliwo ali afuka newavunda kati nga bwafuka ngamba livulandi bwenfuka kati ndaba amasira oba ngenda kufa oba nabaana yange eriko obuzibu kofe tugende busikaani kati we batulagirira omusawo w'ekiruddu kati netugenda omusawo w'ekiruddu musawo w'ekiruddu namwekebejja yamwekebejja kati namugamba yeena mukyusiza eddagala amujjanjabe jjukira nga bwakunyonnyodde ebintu emmere gye bali balya baagisenda buli kimu nga tulina okweyiya nga buki bweyiya kati nga tulina okufaayo okunoonya okujjanjabibwa tufeeyo tunoonye ekyokulya ensonga eyo oba ogitegedde kati awo bwe batugamba nti fayiro zigenze kawempe kati nikwe kulumba kawempe so omunno twagenda bangi bwe twatuuka bano baŋŋamba nti ffe tujja basanga kawempe nga ffe tulowooza bagenda kulinnya oba booda oba bagenda kulinnyawo takisi bagenda okujja nga akafufu kabajjudde nga batambuzaawo bigere ne bagamba nedda kaakati mumanyi nti ye okuddayo nti ye wakirimu n'atambulawo okuva wali 14 oba omanyiiwo 14 olaba bw'ova enkoowe wansi awali ekiggwa ekya trafiki kati awo weyambukira ebakka kati awo wewayita ku 14 kati boko webaŋŋamba olaba levrand tolina sente ate tulina ogula eddagala kaakati tuffe tuwe sente ezinaatutuusawa awo ku kiggwa ku 14 wali tunaatambula okonze kubanga tewaliwo takisi olinnyawo booda kaakati nga embeera gye tukola ki gye tuyitamu ekyanyiiza tuba tukyali ekawempe omukyala agamba nti ono addeyo ano n'akapale ke bamuleepingiramu konze omanyi nti ye tujja kulaba katutetenkanye tulabe engeri gy'onooleeta akaki akapale era n'akaleeta kati bwakatuusa nga awo tugamba awo nookiraka emisango gigenda kutambula tegyatambula wadde tuba tukyali awo nga baleeta omusango gwe baasooka okukuba abaana mu mwezi ogw'12/23 nga bagamba nti state yawandiika nti bali balwanira mu lujjudde lw'abantu bubona bakyajingibwe nga twe gwe twasanga ekawempe poliisi bannange kibi nnyo kaakati mubalwanira mu katale eri ewaffe teriiyo katale kyalo okiwulira ekintu ekyo kaakati ng'omusajja omu abapoliisi bebasaana ate okubeera abantu babeere poliisi kubanga then bakibuggwe nga ngenda wa RPC nga RPC ankwasa omusajja bamuyita linox bwe yatunula mu fayiro eyo omanyi bwe yagamba levran konze emisango gyammwe tegigenda kugwera wano naye fayiro eno egamba nti abantu bano balwanira mu katale ate nga statement ziri mu kyalo ate nga abaana baakubibwa eddeyo wa DPP regional DPP MPG ajekeneenye kubanga ono kye yawandikako si kituufu kati nga tukyaliawo nga bagamba nti ate fayiro nazo zaabuze kakati mukavuvungana ako nkujjira ate nange mwenfunira obuzibu DPC wankubira essimu n'ampita nagenda n'abantu bano twagenda bangi abaatemebwa abantu ab'okukyala abakadde kaakati ate nange lwebankuba kaakati ate nentandika okudduka nziruka misango egi n'egyange naye amazima amatuufu nawandiikanga ezibbaluwa zonna zenina wano fayiro zenina wano zonna nawandiikanga nga fayiro zino zonna nzigattako sibalekeredde nga nzigattako kati kankulage fayiro gye natwala ewa ku PSU fayiro eno eraga fayiro zonna nti zaabulinkana ozirabye zinzino baaba zinzino fayiro zonna nga ne fayiro y'omukyalo ono mweri eno PSU zinzino wano kaakati ennaku z'omwezi zaali yekulembedde rep okitegedde ekintu ekyo kati sibalekeredde kubanga yeno ebbaluwa gye nawandikira PSU ng'andaga nambulula ebyali ku kyalo ntuuke n'okukubibwa naye fayiro zaffe ne zibanga tezitambula kaakati kwe kugattako ne fayiro zino ez'abantu ezimu jjukira zaabulira ddala
na yezino omuchara ono yasoka konti repu ne fayiro ye jeri kanji somi wan wakiso reference rep ngabiri 23-21-04-2024 kweri katisimule kerede obasibale kerede when agenda wafande magambo ku region hadana ku bajita chiburi bajita oku CID headquarters na yo ensonga yo mchara ono na janjula yo era kanji kulage yino criminal investigations yino wano nga enaku zo mwezi munana ogwo musambu 2023 yeno era faire eno yino na izo naziwandika naziteekamu kakati ndeta fairo endala jina wandikira DPP era nayo CRB yino ogirabye nabonga mbateekamu naye bambi obutenkanya bwaffe obutafuna bwenkanya bwaffe tebuli nti tubadde tuwaba tubadde tutambuza nsonga zino wabula wetulaga bulu wetulaga bali abakulu beba tudde mu kintu kino wenyine nebona wandikira president nebona wandikira office ya president nabyo nabiteeka mutaka kale byonagala osibule kakati kigambo kicho sembeyo ngo osibula nsaba Katonda tuyambe mu nsonga zino omukyalo nafuna okuyambibwa fayiro ye eriwa eri kawempe bagamba eri kawempe yatula omukyalo ono mbadde nkunyonyola omukyalo ono yali n'omwami we mu makanga batebenkedde omwami ngabo owulidde yali agenze ne mukyala w'abaana babeera wajajja waabwe ono kwazaalibwa kutaka ere ebizibu eryaleeta ebizibu yali agenze n'omwami nga batute school fees eri abaana bwe baatuuka omukyala ono ekikanga bwe kye yafuna juzi yaŋŋambye n'okuŋŋamba teyeebaka bweyeebaka bw'ataraba ebisajja nga mwekakatikako kakati omukyala ono yaleepingibwa ng'omwami we alaba ate n'omwami we n'akubibwa ku buko oba ensonga eno gitegedde omwami yakubibwa ku buko eyali agenze okulaba abaana tute school fees oba okitegedde ate mu maaso g'ekyo ate ne baleepingiramu n'omukyala we omusajja yadduka yagoba ono omukyala ono talina buyambi abaana tebasoma era nsaba minister of education maama waffe maama kataaha omukyala ono afune okuyambibwa abaana be tebasoma ate ng'atawaana n'emisango egitatambula gyetuulidde kakati omukyala ono ekyokubiri afune obuyambi bano abakyala bano nawulidde okugamba ko Miriam Matembe simanyi kyakola oba akola ku kyaki balina ebibiina ebirwanizi by'abakyala baleme kulwanirira bannabyabufuzi byokka ono prime minister mukyala naye muzadde maama Nabbanja Jessica Alupo ono vice president Jessica Alupo ate omukyala ono omulala ono byobujanjabi Jenusa Cheng Cheng maama waffe bamaama waffe muyambe omukyala ono ekisookera ddala nga ye ng'omukyala ekisookera ddala yeetaaga obujanjabi nange nina wentuuse n'enkoma bannange mu nsonyi we waliwo wentuuka n'enkoma nziruka ntambula eno nziruka eno neeno nyina n'abaana bendabirira bano abange abatalina mwasirizi ate kakati ntaddeko n'ensonga y'abantu bempangala nabo ku kitundu nange nfuuse victim kuba buli wamu revulandi kakati omukyala ono kye mbadde nsaba afune obuyambi bw'obujanjabi kyekisooka ekyokubiri tebalina kyakulya ebifo byabwe babisenda emmere yabwe bagisenda ekyokusatu ekisembayo insecurity tutiisatiisibwa tulina embeera gye tuyitamu ey'okutiisatiisibwa bana emuveeyo gavumenti eno yalwanirira eddembe taata waffe jjajja waffe pulezidenti w'eggwanga taata ebintu bye basiba nze nalowoozesa n'okulowooza nti omusajja ono lwabwogo bamusibako obusibi bintu bino bwe nalowoozezaamu lwaki yetavaayo bakwogeredde nnyo bakuba abantu nga bagamba nti ettaka lya lwabwogo tetubumanyi simanyi bwafaanana okiwulira ekintu ekyo vaayo ssebo ow'ekitiibwa lwabwogo vaayo onnyonnyola ensi oba ettaka liryo tufune obwenkanya oba si liryo tufune obwenkanya kale maama naawe siibula osiibula bigambo ki nsiibula mukama wange nga nsaba abawuliriza n'abawulira nga bakwatiddwako nnyo baveeyo bakama baffe batuyambe naye tuli bubi
tatucha ina wetu sura. Esawa yale na wetu tambula obutambuzi. Ne wano tugenda kubana na yenze ntambulira ku bunkenge. Obwe kitalo. Wabula DPC temuchasobola kugenda yo. Tatucha asobola. Na iya fuka kizibu je muri. Tatucha ina ya de wetu yinzo gamba ati we wano. Kubanga buli wamba tugobaganya bugobaganya. Atenga weba tutulugunya huku mubuyini kwa uwe chitaru. Kari, sibula. Wabula tetuina buyambi na yenga tusaba ba mama nabanja, mama... Bona, vichukuatako. Buligwe chukuatako, ave ya tuyambi. Kari, wentu we mbade, unako uruwale, mbade na umucharo, unobambi, mbibaku atile wachiso. Basaja ba DPC, nediso we wachiso. Basi ndika abasajja ne bagenda beka katika ku mukyalo ono ne babagoba ne kuttakali yabwe naye obwenkanya buganye byakagaba gwe DP gwe IGP mukuru magambo ekibuli RPC waffe KMP nawe joli naye ensonga ene egenda bawe mula ate kyannaku nnyo nti negenda kusaasaana buli wamu egenda kufulumira ne ku mikutu gye mubadde temusuubira mugenda jiraba egenda kufuluma naye president bwanaagiraba n'abayita mwenenyanga mweka mubere bulungi mweraba.